okusibula abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ly'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga kutandise mu butongole ng'abakungubazi abayitiddwa batuuse dda ku lutikko e Lubaga gy'agenda okuziikibwa olwaleero. Omusasi waffe Dennis Katolwandaga ali munda mu lutikko e Lubaga. Ssaabasumba w'essaza ekkulu lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga gutuusiddwa wano ku lutikko e Lubaga wakati mu biwoobe n'okwaziirana eri abakungubazi okuva bitundu by'eggwanga ebitali bimu era nga enkya ya leero kugenda kuwakeriseebanyuma oluvannyuma kuba mu lutikko e Lubaga abantu okuva bitundu by'eggwanga ebitali bimu ne gye buli eno bakyatendereza emirimu amakula Dr. Cyprian Kizito Lwanga badde Ssaabasumba gy'aweereza eggwanga n'ensi yonna n'okulyowa emyoyo gy'abantu era bangi bagamba nti Dr. Cyprian Kizito Lwanga agenda kumbaluma nnyo era nga tagenda kuzikawo nteekateeka eno bandi ya poliisi yezze ewekera Ssaabasumba era nga wankaaki wa Lubaga wateereddwawo ekiwempe ekimyufu eky'obuzira enteekateeka zonna ez'okwerekera abadde Ssaabasumba zigenda kwongera okwanjulirwa era nga mu kiseera kino abantu batandise okkuba eriiso evannyuma ku abadde Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Reverend Father Joseph Luzinana ayongera okukkaatiriza ku nteekateeka nga bw'egenda okubeera. Abazadde wano ebweru w'ekeresiya okulaba nga buli muntu yenna asobola okufuna omukisa asobole okutuwako eriiso evannyuma kati wetwogerera kati abanaddiini ya famire emaze abanaddiini bagenda kumulaba ne Father ate n'abantu abalala bonna asobole okutuwako eriiso evannyuma kitalo nnyo bannange mwenna abatulaba eyo ate fena tusomere wamu mukama yongere okutuwako omukisa. Abantu ab'ebitiibwa aba gavumenti bafathers naddala babwana mukulu sibafatha bonna n'ate n'abagavumenti ab'obwakabaka ab'ebitiibwa byonna abalala n'abafatha ne bagenda okuba nga bali munda ne basisters. Yes. Twamaze dda okwentana yamaze dda okusimibwa era yonna yonna eyoyoteddwa bulungi nemekifaananyi kya Yesu nebiikira Maria awo wenyininyini wagenda okuziikibwa okumpi n'abajulizi ba Uganda webabateeka ku altari yaabwe wagenda okuziikibwa omwepisikoopi abeera afuga essaza eryo aziikibwa mu kereziya singa batyala amawalala wonna wonna awo nno katono yagenda okuva omukusatu ng'aziikibwa muno yasooka bishopu yasooka wano ate n'omuddugambe yasooka mu South of Sahara bishopu Kiwanuka Joseph kati ono yagenda okubeera owookusatu okuziikibwa mu kathedra eno. Kulwa kyabasafama nze Dennis Katolwandaga wano ku lutikko e Lubaga. Dada embeera bw'etyo bw'eri ye munnabuddu Kenge Sharifa ali bweru wa lutikko okututuusaako embeera bw'efaanana. Ekyenjawulo ku mukolo guno ogw'okuwerekera abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery e Kampala obuuma obwa sanitayiza buteereddwa ku main gate oba ku kkubo ekkulu eryateereddwawo era ebyokwerinda osooka kuteekako misikiri kosa okukufuuyira sanitayiza okukakasiriza ddala nti oze nga weetangiddeko olunnabe olwa COVID-19 wateereddwawo ne ambulensi ez'enjawulo wano ku lutikko e Lubaga nti singa omuntu abeera afunye obuzibu asobola okuddusibwa mu ddwaliro ng'obudde bukyali eddwaliro agamu kuganokoddwayo eddwaliro lino erya Lubaga Hospital. Enguudo zonna mu kiseera kino ziggaddwa era emmotoka zokka ez'abakungu ezituuka wano ku lutikko e Lubaga ng'abantu abalala nga balina ebyebakwatako abo batambuza bigere mpaka ku lutikko wano e Lubaga. Olukiiko olutegesi lusabye abasasodooti mu bigo byonna mu ssaza ekkulu ery'e Kampala mu budde obw'okusabirako ekitambiro okuyimbirako ekitambiro ky'emmisa e Lubaga nabo babeere mu bitambiro bye bimu. Akuuma entebe ya Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Musinya Charles Kasibante agambye nti baagala abakirisitu bonna beetabe mu mmisa eno ey'okusiibula omwagalo w'abangi. Lubaga Cathedral ekitambiro kyatandika ku ssaawa nnya naye olw'embeera gye tulimu ey'obulwadde buno obwa COVID-19 katono abasuubira mu mukolo ogwo abepisikoopi bajja kubaayo
abagenyi abatono abakafunenti kosti nabakulembeze bettiini abamu ate ne bamwana mukuru nesaba Kristo okuva mu parishes zaffe eza Kampala Kitayisi. Twasabye parishes zonna eza Kampala Kitayisi nga emmisa ey'okwerekera kitaffe Ssaabasumba etandika mu Kathedro ne mu parishes zaffe zonna wabeeyo ekitambiro eky'okumusabira ate n'okwongera omukwasa Omukama ku lunaku lwaziikibwa. Amyuko omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire alabudde ab'ebidduka bagoberera ebiragiro ebyayisiddwa olunaku lw'eggulo okwewala okuleetawo akavuyo n'akalipagano k'ebidduka mu kiseera ky'okusiibula Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Abo bokka abalina sitiika mu mmotoka be bajja okukkirizibwa okupaakinga mu paakingi zino ze twogeddeko. Tewali mugoba wa booda yenna asuubirwa okuba nti naayisa checkpoint zaffe we ziri era bw'oba ng'ozze olimu abo abamu bakkiriza abazze okuba nti ne bawerekera ku mugenzi basobola okuba nti baamuka piki zaabwe ne batambuza ebigere mpaka ku chaki. Nyamateeka, omuntu okwesimbawo nga tolina biwandiiko bya buyigirize nga munnamateeka Kasimu Ssekalema bw'annyonnyola. Kimenya mateeka omuntu okwesimbawo ng'akozesezza ebiwandiiko ebijingirire era singa omuntu oyo yeesimbawo n'awangula ekifo ky'obukulembeze bwonna wabula ng'empapula z'awaddeyo ng'ez' obuyigirize bwe njingirire n'amala amanyika n'avunaanwa era omusango ne gumuuka mu vvi asobola okubeera nga ajjibwa mu kifo ekyo ky'obukulembeze kyawangula wamu n'okusibwa ebbanga eritasukka myaka esatu ku lw'okujingiriza ebiwandiiko by'obuyigirize. Abatuuze ku kyalo Manjiira mu ggombolola y'e Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono bagakkanye ku kibinja ky'abateeberezebwa okuba ababbi b'ebisolo babakubye ne bataka ababbi babiri. Ababbi bano baalumbye ekyalo kino nga babagalidde ebisolo n'emyamba emyogi bye bakozesa okubaaga ebisolo by'abatuuze wabula babadde bamaliriza omunyago gwabwe ekibinja ky'abatuuze kwe kubateega mu kubo ne kitaka abazigu babiri. Bino ebibaddewo okusaawa nga munaana ez'ekiro ekikeseza leero mu Matansejjere nga abazigu bano babadde batambulira ku booda booda eziwerako nga kino nga zino ze basibyeko ennyama gye babaze ku bisolo by'abantu wabula ng'ekibinja ky'abakyamu bano ekisinga obunene kidduse ku batuuze. Abatuuze aboogeddeko n'ekya Bassaayi kya leero bategeezezza nti ababbi bano baludde nga babalinnya kagere okumala ssabbiiti nga bbiri kubanga babadde beefudde ekirala mu kuyingirira abatuuze mu matumbi budde. Abasajja babasse babadde babbi ente babasse kati ennyama eri wano n'abatuuze bonna bali wano bonna bangi baagudde mu batuuze babadde babasalira ente buli kadde abantu basse ababbi babbi ba mbuzi babbi ba nte buli kimu babbi ba mbizi buli kimu abatuuze bataayiza ekiro babaguddeko babasse basantu babiri abasajja baina ifurusi byabwe baina engoye baze bakyusa soo zonna nga bazisaze batadde mu kutiya abatwala abatuuze bakoleddeko ekiro abatategerekese era soo esasagga eri wano abantu bangi nnyo polisi tennajja bwemu bamugobe bamusudde wuwe bwemu bamusudde wuwe tebamukwatidde ye bamusidde. Amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire ategeezezza nti polisi etandise okunoonyereza ku byabaddewo. Polisi ekyali ku ground yeetegereza embeera nga webadde naye nga tutegeddeko nti abatuuze bakakkanye ku bantu babiri tebalumiriza okuba ababbi b'ebisolo ne babatta nga bano babadde bagambibwa okuba nti no babbi ennyama naye ezuuliddwa nga tuli mu kulaba nti emirambo giggibwawo okutwalibwa mu ggwanika nga wetunoonyereza ku ttemu lino. Gavumenti ya Uganda eragidde baddereeva abavuga ebimotoka ebitwala ebyamaguzi ku muliraano mu South Sudan okwewandiisa n'okulambulula byonna ebibakwatako basobole okuyambibwa. Kino kiddiridde ensinkano wakati wa minisita w'ebyobusuubuzi amakolero n'obwegasi Anne Amelia Kyambadde n'abakulembeze b'abaddereeva bano abamutegeezezza nti abamu ku bannaabwe bali mu South Sudan gye bakonkomalidde naye nga baagala okudda ku butaka wabula bakyalemeseddwa olw'ebyokwerinda mu bitundu ebiri ku nsalo za South Sudan ne Uganda gye bakolera emirimu gyabwe. Bino okubaawo nga baddereeva b'emmotoka bino bakyali ku bunkenke olwa bannaabwe abattibwa mu njege yagwawo mu nnaku ntono eziyise bannaabwe bwe baakubwa amasasi ne bafa nga n'okutuusa kaakano abalala bangi bakyanyiga ebiwundu. Minisita Anne Amelia Kyambadde ategeezezza CBS nti baddereeva bano balina okwewandiisa gavumenti emanye omuwendo gwabwe era emanye n'abo bennyini abaagala okuzzibwa ku butaka olw'enteekateeka ezibakomyawo zitandike. Tebalina evumeni bulungi kadalinti yaabwe tebiyoganize bulungi ndoza baabo bobaye batuukirira kakati nga noono survivor naye tabyogera bulungi
Sintongo. Nagamba, tuali yao, ni watu kuna watu imenja, ni watu kuwa msosi, ni wakua yati. Kwa gamba, tuwa gambi, davisengete bulungi. Minister Amelia Chambadde agambi enti government ya galao kuyamba baterefa bano. Wabula buliri webabera musinkano nabo ku nsonga ezo tebalambula bulungi nsonga zaabwe. Amelia agambye nti bakolaganye n'ebitongole by'ebyokwerinda ne ministry z'ensonga z'ensendala ne ministry y'ensonga ezebweru okumalawo obunkenke obuliwo mu kaseera kano wakati wa Uganda ne South Sudan. Mumbeere eyo minister agambye nti bakusaba ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga. Efulumia ekiwandiiko ekirabula South Sudan ekomye ebikolwa ebyekko ebikolebwa ku badereva ba Uganda. Bino ebijjidde nga badereva bayimiriza motoka zaabwe okutuusa ng'ensonga zaabwe mu South Sudan zigonjoddwa. Mu kiseera kino nga tukungubagira omwagalwa w'abangi era abadde Ssaabasumba w'essaza ekkulu lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga katukutuuseeko obumu ku bubaka bwazzaatuwa obutagenda kwerabirwa. Bibere byabufuzi dialogue yeetagisa tewaza president yasenkanye kadaga ne munne badde bakayanenda kutema senga tubeerawo ne kubirala ndooza kyali yandibadde kituyamba newabeerawo empuliziganya kambuyi zonna kati kubeera ne dialogue ekiddirira ye reconciliation kwe kutabagana era bwe mukira n'okusonyiwagana ebirabwa ku TV Umulamirembe Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Olukiiko olukulembeze olw'ekibiina ky'NRM ekiri mu buyinza lutadde obukwakulizo obulala obukakali eri ababaka bannakibiina abagenda okwetaba mu lusiriko olw'ekibiina kino olugenda okubumbugira ekyankwanza okutandika n'olwaleero. Olusirika luno lwakubamu okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezikwata ku biriwo mu ggwanga mu kiseera kino naye nga emu ku nsonga enkulu ezitunuuliddwa y'ensonga y'olutalo wakati wa Sipiika Rebecca Litwala Kadaga n'omumyuka we Lokoli Jacob Oulanyah kaakano bombiri abaagala ekifo ky'obwa Sipiika. Olusirika luno lusuubirwa okubaako n'ekyerukaanyaako wakati wa Sipiika n'ekifo ky'omumyuka wa Sipiika n'okubaako bwe banaakwasa kaadi oba bendera y'ekibiina ekyo okuvuganya ku bifo byombiriri. Mu mbeera y'emu olukiiko lw'ekibiina ky'NRM lutaddewo n'ennyonyi namunkanga eneeyambako okuddusa abamu ku bakiise mu lukiiko luno singa wabaawo obuzibu bwonna obubatuusibwako nga bali ekyankwanzi kabubeera obulwadde obwakibwatukira. Emmanuel Dombo omwogezi w'ekibiina ky'NRM mu ggwanga ng'ono yavunaanyizibwa ku byamawulire mu kibiina kino ategeezezza nti olusirika balusuubira okutandika olwaleero era ebinaava mu lusirika luno byakutegeezebwa eggwanga gye bujja. Byonna byakoleddwako tulinayo eddwaliro eriri okumpi ery'ekiboga n'eddala ndowooza ly'e Hoima ng'amaze okutegekebwa awayinza okukolera evacuation omubaka n'addusibwa okumuggyibwayo. Wagenda kubeera wa ambulance eyinza okuddusa omubaka oyo bw'abanga asobodde. Wajja kubeerawo n'ennyonyi helicopter singa omubaka anaabanga yeetaaga kuddusibwa mu bwangu obusuukiridde. Kale ku by'obulamu kubanga si ffe tuwa obulamu, Katonda yawa obulamu, naye ffe abategeka tujja kukola ekyo ekisoboka olw'okutaasa obulamu bw'abantu singa kinaaba kyetaagisiza. Emmanuel Dombo ategeezezza nti teri mubaka agenda kukkirizibwa kuva kyankwanzi okutuusa ng'olusirika luwedde okuggyako abo bokka abalina emisango mu kkooti bye bagenda okukkirizibwa okuvaayo okujja mu kkooti okuwulira emisango gyabwe. Ababaka abanaasobola okuvaayo beebo singa anaaba alina omusango mu kkooti ogukwatagana n'ebyokulonda babagambye bewandiise nga shedu zaabwe bagenda kuzimonitoringa ng'omuntu asobozesebwa okuweebwa omukisa n'agenda atuukiriza obuvunaanyizibwa obwa kkooti. N'ekyokubiri singa omubaka afuna emergency waka eriyo omuntu alwadde
iliyo afiridwa edabuli omubaba gambye a nina emergency ekikecho ngo musango ajiwandike ane emergency yobulwadde jayinza okwagala okuvaayo ajiwandike bikina bakyetagisiza bajja kuyambiwa okusobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo nga programu yo ekyagenda mu maaso. Ttiimu y'eggwanga ey'omuzannyo gwa rugby ya Uganda Rugby Sevens esengekeddwa mu kibinja kya Blue Pool n'amawanga okuli Canada, Kenya wamu ne Spain mu mpaka za Emirates Invitational Tournament ezindiye Dubai. Mpaka zino za luzannyo olwokubiri era zigenda kuzannyibwa olwaliro ng'ennaku z'omwezi munaana zikomekerezebwa enkyanga ennaku z'omwezi mwenda ng'ensi zino mu mpaka zino zonna mu mpaka zino zigendereddemu okwetekerateekera empaka z'Olympics ezinaabeera e Tokyo, Japan omwaka guno. Mu kibinja ekituumiddwa Red Pool muteekeddwamu Japan, Argentina, Bufalansa ne Chile. Olwaliro Uganda egenda kugulawo ne Kenya ku ssaawa nnya ez'okunkya, ezeeko Spain ku ssaawa 8 ez'emisana, olwo esembyeyo Canada ku ssaawa 10 ez'olweggulo, emizannyo emirala gya kuzannyibwa lunaku lwankya. Uganda Rugby Sevens mu luzannya lw'empaka zino olwasoosa olwabaddewo ssabbiiti ewedde yaguddewo omuzannyo gumu, yawanguddeko omuzannyo gumu gwokka gwe yakuba Spain obugoba 24-19, wabula yakubwa emizannyo emirala nga Bufalansa yakuba Uganda obugoba 45-7, Canada n'egikuba obugoba 38-7, Argentina n'egikuba obugoba 38-14, Canada n'egikuba obugoba 40-5, olwo n'ekubwa era n'ekubwa ne Japan obugoba 19-12. Uganda mu mpaka zino yagenda ne ttiimu y'abazannyi 14 wansi omutendesi Tolbert Onyango. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze wa Tanzania President Samia Hassan Suluhu addiddemu emikutu gy'amawulire egiweereza ku mitimbagano agiggyeko envumbe yali yagikalikibwako President kati omugenzi John Pombe Magufuli. Ekiragiro kya President Samia kikomezzaawo essuubi eri bannakye abatakabanira eddembe ly'amawulire mu ggwanga eryo, kubanga ku mulembe gwa Magufuli emikutu gy'amawulire mingi gyaggalwa olw'okufulumya amawulire agataasanyusa President. Wabula gy'emikutu emirala omuli n'egy'empapula z'amawulire gikyali misibe, President Samia alagidde Minisita w'ebyamawulire asooke yeetegereze etteeka President Magufuli kwe yasinziira okuyimiriza emikutu egyo. Mu mawulire ag'empona, maama eyagenze ku mbaga ya mutabani we aguddewo ekigwo bw'akizudde nga mukamwana gw'afunye ye muwala we gwe yasuula ku kasasiro nga muwere. Amawulire okuva mu kibuga Senzolo ekya China gagamba nti maama ono okusuulawo omwana ku kasasiro embeera ali emuyinze nga talina na busobozi kumulabirira, wabula alina obulambe bwe yamuteekako n'akapapula kwe yawandiika amannya g'omwana oyo era abamulonda tebagakyusa. Amaziga n'essanyu bibuutikidde omukolo ogw'embaga ng'omwana azudde nnyina bulijjo gw'anoonya embaga n'ekyankala n'okumala akaseera. Wabula omukolo okugenda mu maaso, maama asasega Wakayima bw'akutta akazindalo n'ayatulira omulenzi Kawasa nti naye yalonda mulonde ku kkubo era takiinamu buzibu bwonna bw'awasa muwala we.